kunyina sebonyanya bo amanya ze Momo 19 oba Morina Rosa olunako lwaleero tetuli ku Beautiful Woman Hotel yoka wabula tuli ne ku Beautiful Woman Properties then Investors University ng'emikiraba mpulira bulungi of course okubanga ngenda kubanga I represent company nene experience nungi nyo of course boss wange simu tumubi kubanga letumaze nga tukola mpola mpola nga tukinaba tuka wano era nkyenyumirizaamu nnyo era ndi musanyufu nnyo obuza na bafunansa of course mirimu gye nkola abantu abalaba wakawo kyokola ngamba nnyo abantu nti oba okola ekintu kikole n'omutima gumu boss wakuwa omulimu giving you all ekintu okikole bulungi nnyo kubanga bw'okikola wabaye abantu abalaba ku sportinga nga gwe tomanyi naye bakuwa omulimu n'okola fa then ate oba tojja kufuna mirimu mirala so kyali ku mirimu gyange gye nkoze ne bandaba ne ntuuka ku mwami. Come.